kwachia ku Request TV mu program face to face eranga njalo kuweba zake nsuso a family ya omwami walo family ya Chamber family eri mu USA family ne gobera nyo program za STV na dale zange Tariki Nkata mbeba za mwena okuru omkuru Advan Chiemba omkuru Hilary Chiemba Malaika omne Big Daddy mwena mbeba za okubandi mutugobera no buli wembera ku shows za STV mbeba za okubandi no temujjango kumugira kumanga mutugobera eranga mbivala bibalunji nyo Mukama awechi musingo kubanga mwaga. Na wena wena, wena woli, elanga uchari kwesti, pachari banga waboda boda, mbeba zoku banti muko lemirimu, amateka muka gobele de, elanga sawa mukama wena mwabedenga, haba guguli lao, mungilo kubanga mfuna, mbibu tako kubanga mfuna. Temuja angoku, mlimugutambuze, alemirako yafuna. Msoga agamba, adaga na alia. Katina mwe mchikole, mwabedenga muko la, kubanga mja kubanga mtu kakuli yenge de. Mkuru sayo, tukezo kumura muko, ngatuba de kunsonga, Eyo kubanti amaje gagawe doku maga kolena tusamadi gabere gakola naba na bafe abi Uganda ile byofuzi oyagala kubantu byene tiswa kola byofuzi kubanga tabira mune ne byenfuna omvubuko no baddo oyagala kubanti omuwa ku magezo kubanti aberawo eranga atamya mu mbeda eyo bufuzi aberenga ajingira mu katono naye nga aberenga sono kubanti yete tenkanya ye munyine asulunga ejje mu bwavu kubanga otwaze nti abakuru bize kutulonda byagaliza bokka bali mugula mayumba baguze motoka bakoze biki omvubuko no baddenga raja nakati sawa zino omvubuka Yasinga wavuka banji bavuddeyo nga bakuwe ndu bagamanti president otwera bidde na banji otwera bidde tufunye kasibi tukoze echi omvuka Uganda omvuka ku mulembe ku kisanja kinene ku mulembe kuno kutu mulembe omutebi nga Uganda yinsi yo solo ku bantu limo mechimene chidirawo abana nga basome bayivu bantu batuka bimitwale 10 ja na banja ensonga satu zoka nti president dai ku drawing board jotandika no yengo yingira munsiko president ono yagenda nabasajja bogerako abagenda munsiko nebo nabagenda munsiko tebali na bigenderwa nge bibyo Museveni ya ine BBA muunda, ngagama ntinze kuwa mba government, jiteleza kudiza buinza, budiza bando. Wali ya wali bagenzo kula senti, lawa mba mduka kwa maje. Museveni zinasoma katabuke, kama sari sidi. Nti wali wabanta abamu, batu kwa nima luano, utalutalu tansu mule merida. Luganyi, luganyi, alawe bizu, ni mamu gamba bino tuweko, tudukera ni baduka ni bagenu. Bano wakutese misile jibaduka, tiba alwani ya kuda abu baduka budusi. Aumba mba mga katukeru kusabila senti, mafume uwe, ni bagenu. Katulale utalu ulama lukugwa, ni bakumao. Boba janga basubuzi munda yabwe ina roza baze kulumirirwa gwanga katolwa lero bali mukubonya abonya fe abavubuka then abavubuka namu mulemu kutunula maji mugatie nnyo nga maji nti amaji gandi bade gatise nga simu mugalimu nze sikaba de bachuba nga ibalimu obanga ba America nga bali wono maji nandi tide okay. Neba maji bana Uganda baganda bamwe olwa lero nti echaba twala masomero amanene mubankata mafuno mukisa nimusomera masomero amanene bazade bali bagezi bali baba wa mikwano mirunji Okay. Sasa kumagezi zintu mwari mgena kuandika nyoro luzungu. Bali baba kuwa, ndo mwana wa bitakala mire, ojoso mekona ye. Omwana wa jineti, ulaba wana muhozi. Abanda wa mageroga. Museveni, halimukola kwa itayangu leta muhozi. Kati muhozi na malabe la president, wala muta yasome na chisubi nga alina ye. Oye mkwano kwe. Mbuchiri. Boyavaye muhozi ya kende makerele, hainabe ya sanga yo. Ni wasoma wadejo mikwano je. Watakele chintu. Nchitake. Omububuka, olalero, goe njini beyo mgezi gezi. Uoli, bine yukufuzi biyawe, debi utuahula. Chumala mzumu mtu wabaya yugira kuyufuzi yugira mbwe na alemu tuwa isisa babaka webati bagenda mu East Africa siye na alemu siya DP nisa president ya mana Uganda kwanza njina passport ni eriko Uganda kukaze nse eriko Uganda passport eranzi webaba bambuza wakubuza nti chie chukogira ku nti hino nti yawa nti ya Uganda ya Uganda tebabu uze na alemu siyu pisi kalikumbuza ye na alemu elime na alemu bili elime ya masechukubo elime ya Museveni Nupu, elimu ebintu bibiri. Mulimu nupe ya koze business, nendale ya business, zombi bilizirwano. Mulimu UPC, UPC elimu ya mtawaji uoboto okena. Mulimu nomulala, bonde bali mukulwana UPC. DP, mulimu ya mao, mulimu ya nambozi. Ola wasubuzi. Ndisingati biyari biya wasubuzi. Yabatu wano, mumubuke, wabubuke, mumubuke. Niti wano bali mutukola mu business, bandabi ya ufuzi wana. Bowe badja, agena nakulitechi, nabiranga akaba kukabe. Wowe, Museveni mubi kwache, ichigambe shogiru wako. Buli munabi ya ufuzi wabadja, ahinga mchitu. Museveni zikwensi yo badjirao, kati wanga gozo kujirao. Mudemu lo goze, niti DP, UPC, UPM, nebisika, duachite biya ye gata mwurundi gumune bija mu mtu wamu, Museveni wechua ngachichizu. Checha aleta kwe nupu, nomalo kuhimideo nupu, imideo. Obati na mana unakubugu miyamba uge, umilayafu kutu sayoda. Eno yali projekti ya fe, ya zeda. Agama nupu katikuni tukugovye, fewa na nyini chivina. Guruta manyata wanduwa ni wabi. Museveni mocha ama dizo imi deo di tena alemu. Nti heria ilu anumumba, heria agundi, katika chiseka. Nzi na imi nile maogola. Nga andi kutiketi ya ena alemu, nalika asala ku district. Owe na alemu. Nga njokiri na ena alemu wona. Nibande tiro mundu kufa mwa Amerika, nima mwleta, nima gama nikati uwe na alemu, tocha aliwe na alemu. Owe na alemu yona zene sendi. Echichari chivina. Abadde yo mubantu. Mubantu mbadde bakola bya nakongo okolede ku bantu. Kikoze nkolede bantu nyimirido ku lwe kibina. Nibagamba lese satisi muselule. Ataba nkona kadi ye kyalo ya NRM.
tayina na wasula asula watata we mudiro ne omulira mugamba gwe member of parliament nabira member of parliament gomuntu wese babulego bakuchorowoza mono satisfaction abe Kampala wali wana abantu abalondeddwa ba member of parliament nze ntambu de mbonye bonye ekijugeze bigambo bino byona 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 nze saza alibwa mu family nti bwe nazalibwa ne bankola birthday era sijikola nti kiseka bwe yazalibwa wali baby shower sajira bako kwa wali mama wange yadi nyinyi zako twali basajja abawejjere mu nsi obwejjere ne nerandizo kubera uchovole bigambo bagamba bavubuka byamagezi nyo kusinga bile bintu babule bili kubawo bado ba minister bavayo najja nechawo nalanga kusoma ba eranze nabi uno gubalaiza babalando babalando bamwandikide ne bigambo nyo mulemo kusoma kati yazo kubera ali ku bigambo were bwajjamu nabikola full stop were kali chikule soto chimanyi bino bakwandikide byozo kuogera akuramize bukuramize akuraminga wabulanze buli chemba bulira through experience nchi semu nsisi chapati wale wano boyogere nze wane bunga nze zitandisa nzizo kutuka wano wende kubera seko la lero kufuna kantu kale akabantu abedda nembera nga njagalwa buli muntu mulirwana wa njagala gunda njagala nembagiyagira bintu bingi nemba ku chifunamu nawo muvubuka aliyo lema kwebusa kwebusa gwe joli gwe muvubuka gwali era tulaba ani mukwano gwo kuchalo ani musajja mukuru gwo itatata abantu abesawa zero sikati mulajana kwange mirimu jiri mwabo gubu okulwa osibo busima sape mpale ne kawasi galubini no gatao envi no zichusale zigwenu koko piembera abe oli mukutambula musajjo mukuru oli mukogera luzungu tayakala nakumanyiza luzungu za mweza papaka si mwabali genzungu muli papaka si abo muli papaka si luzungu ba papaka si ne si Uganda si abazungu batugamba twaye twala tuli matwale gafu tokira ulimi rwafe ngolo de ko muntu president mulamba no yimiroga o Uganda muluzungu olobucha agira Uganda gende Rwanda kayimba ngo Urwanda rwiza gihugu kiza rwaki botogera rufa bogera rurimi rwawo rurimi rwawo babulira gende China ne bogera ruzungu bogera ruchina ruchina ruchiyimbi bache gwanga lyawo ne gwino yimiro cha ochafuga wa muzungu nawo mwana no mukopesa ruzungu atarumanya burungi ero ya ina spoken tugera muwa bamba mwagala bogera ruzungu mba twali mu Ministry of Foreign Affairs bano bolanya abogera ruzungu ne mukere na mwenya bagende fa abali mu Uganda buli kitundu bwanga yakale Uganda tele nomvuka afunemo president of drawing board ngabakola maji ogamento mukala moja ave kala moja agenda kubera minister we kala moja ono mbaganda bayine enkwe no bafunire mu Uganda munna bayine oluku ababulire mu Uganda omunyankola aliraga ya munne ne yagenda gayizabe abachiga batagambo akolo bafunire minister abo we kata batuliziga nyinga mu lulimi lwaffe twagale nsi yaffe neto inza kunzirira nzo mu Uganda nonditira nandutu wa mtu teko kala moja na mtu kwa dinandu. Babu za kala moja, tushibadi na baana kusura kukira kala moja. Omu kala moja, jakufeta uli ya luzungu. Chitufu. Tuli milioni makumi ya namu tana. Wogira kwa luzungu, wali kondoza milioni emu. Habari kopo, kubinoto muruma nyi. Zizanga na mtu kwa asetiza, asetiza. You know what? You know, biyo yogira tobi manyi, notuwa ina chitegeza. Mundo mwenye nyulichi. Tuli mu business. Katibu tuwa tukira kwa East Africa. Mr. President, o luzungu lo tuwa gara ruachi. East Africa, Tanzania teko ya luzungu. Bogira Kiswahili. Nyerere ayakuja ni kambio ufuzi. Baba wa taifa wa Tanzania okusobola kubera ne chama cha mapinduzi ne chibere chibine chirunji bakwa to lulimi lwabwe ne bagale nsi yabwe Tanzania yagale nsi yabwe Mukuru Salim teninga bantu bawo ne babbi Mukuru Salim I know what you know me era minister ne jisobola imit Rwanda chiwanda chiwanda watayitoka about manje manyo luzungu mugende bungereza baba kose bukozesa mugende mukubebi eyo bamba manyo luzungu lwabwe twagala wano enimi zaffe twagala basuza watufanana abamanyi bizibu bya bana Uganda bagende mu East Africa tusole na foku tukaiba kiseka abageno wandi wali mugaga kati gali ka kubuli wandi wali mugaga ya somo ne gwokolera ti ya somo ne mugaga bosi wo wano te ya somo ne mugaga gwe baya bagaga batano ba professor ongawe kizimbe cha professor chiliwali te wali ya dinaka umuza professor we makelelo sulao ekolola ge nyimba za government musala gwali nyali mukuba egate gudo lubege bwete president wandi wali president professor tali wo mu 70 ya somo Hey. Si kusoma kuliko mugamba nadda mbita amagezi ke gali mazale munda mutuzale chichimu yambe musimu nemwe mujere ibintu emutamanyi nze ndi kulogo era bwe ngugo linga bwe ndinengere ibungereza totukanga nayo oli kuindo hayo nze ndo omuzungu chola na bazungu bakosalenso abantu lawa futaga ngutina Mr. President tugenda kufuna ekizibu nge ekizibu go chimanyi okiraba bulungi nika tuchibula wana Uganda abantu matusi ekizibu checho ekizibu chigenda kujja teri nsi nemu efuna mafuta nera funa chikolimo tachiwa chikoli mwenye kono najikoli mire. The oil cars. Bana abazunga ababi. Chino cha abubi ubi. Kasaba lengere cho ubuga gechiwa. Bati ya ni baba ulamu. Ere mna utoro wala bichi ni chijana ngoma. Oma yi chijana ngoma chifaiti chijana ngoma. Wabate wo. Omugundu. Mwetuma yi nyanja. Erika kanabu hiri eyevena mpeo. Eriko omugundu. Eriko muyanja. Eriko na hsinsi. Uganda yafunye hsinsi. Mkulonda kuno kwa abate wo. Nendo uza ni Museveni azukusa. Hsinsi chazize chajide mugundu nga chamanyi nyo. Nechika sukevye nyanje tale.
Bwichimalo mbika suketale, ababa deke emapega wenyanja, nibalonde wenyanja, elani vazimba una mayumba, nibalo oza. Ntiere mpe wenyanja, jakunda meka sukebi. Meka sukebi lalo. Ebyenyanja. Kumbe ye, chivadechi sinsi, ye chisoke, haba manyuku urimile nyanja, ye chisoke cha isi buisi. Chechine chava dewe chisinsi, chava demu. Echavadi, kati enyanja ya zeo dabutele vokamu ya vadu. Ya tese. Kati mwabavubu kawo ya galo gendele, omeremu vya enyanja, vili obobo yoromu vubi yori omusiru. Ayakute nyumba na ajizimba olimbu ya teze vya enyanja. Nota gena kufuba, olibubi. Bile vya ufuzi vya wende, ba maze dokole vya we. Mkulu Salim. Bilu za isemu. Bobi wa inyafunye. Mkulu Salim. Museveni yafunye. Buli aliwe yafunye. Gwatafunye, dayo ku drawing board. Bolaba Museveni abagambi. Nti waliweje tugendo kusaka matoke. Mu East Africa. Mumuyambe kubu yami muwelekele. Toi mwogela koto inaimbaliga. Tumujukiza ntukuzi. Tumujukiza chintu chonna. Nebuganda ebadde yagalo genda mukwesime chikamu chiba bagamba kino. Nti tuli yambale ngule. Mumwaji yuziza. Mumwenyini mumwaji yuliza. Mwandi sirise kwa tuli yambale ngule. Mubekuwe muyimido mutali yambale ngule tayimira naga naga. Ayimira wamu. Asalawo naga matichiro chempagida. Nemwe muyimiride chiro muwagira Museveni. Emisana Bobi Wine. Museveni je mugwe muwagira chiro je mugenda abalaba bwati. Kati kumacho kude mukedde abaletedde andutu. Uopika, uosala, mbowe mama nyabo, awadaberi, kala kolelechi, nga kwe njini njito imiride, oliwezi wote. Kati sawa zino kuliseme, tutucha mwogira kwa ntugena mwujia kubo mwuzako. Wabula ye wali, katukirizenti ya manye kubo jirile dunji, jetugendo kusaka, futaka la East Africa, Uganda gazuwa katali. Abana basumi banji, tuweko chukulago kufuna emirimo. Kati Museveni ni wabanga ya kulembede, obatu wa mulonda, oba wa mulonda, kuma mungalo mugobele le mugobele zi. Bamadu tusa mu East Africa, jetugendo kufuna musie ye, Museveni tacha asubula. Nia nonya buno nabaka mikara nonya soft learning mu ruzungu la mabaloga ndine mu ndaya akala agenda okumula bwati ngabalirwa nabe bonna techali muntu asika ku mwana wemmere kubanga bana bana ba president Museveni tetuba wala na yade baganda bafuwa nyinafe tugenda kusigala nabo bwechiri Mr. President babanga avudde omungeri yona jara bavudde egwanga Uganda ligenda kusigalawo buli chakola bwe unoloza ntabi mukula mukuru Salim tumugoberere mpola mpola sabo mpulize ko ebigambo ebigambo bingi byogedde Erawe mitunulira biva musajja sagala sagala sika kasandi ntansana okubusa busa oba uri mna byabufuzi anze uri musajja businessman okumanyanze byobufuzi mu politics walo no nyamuja okwesimba wali katonda ya nyamu katonda buli chintu yachigezesa musajja bwe yarakala abana wa Israeli yalinga jobo janga bayogere bigambo tivayo yaina ne bitege mu kulaye ngatatambula bulunji ne katonda agamba ngenda kozesa gwe ngalwachi kwa kozesa Butuna Yesu Kristo nukubogila kuhulalero. Yesu Kristo ya zali wabuzali wa mchilalo chante. Nganeta atawe kapenta. Ubo mulimu na umubazi. Kakati nabi wafe Muhammad. Sala salam. Akula ngataina atawe. Ngamulekua aliao. Ngataina dechina. Neba afu kabanagwa no monsi. Na ingile vio ufuzi binu. Bulichindu nchilabe koncho ugele ngachimanyi. Okay. Nisiza kuka mbachiri maka. Nzulalero. Wene unyiriza abantu wanabasomisa Bible ne Quran ne Vangili ne Bisigade. Nti wena ulideko first time. Okulaba bino bigambo bino byazi bino yobulwadde bane byayanisa abantu nempulira papa ngagamba ndi kuchitanda jali jiba mujanjabira jiye yimuse nayimba misa otegere kiregeza papa yemusika wa petero yali musika wa Yesu Kristo abasembere didale ngoma yewa katonda nebo olabanga ne yalwala nadukira mu dwaliro ngati ogenda amagombe kati go muntu bagamba ngengule eri ku nsi kuno si ya muguru Elazo teza kunga matijana, angabi ni otuka matijana. Jana muna angeli mguru. Atuki nukula seko wa mundu wa mbibia sasa. Inna lilahi wa inna lilahi. Haji ba muse wa nai. Haji ni kagende maanga agende mjana wa jiri. Jana ya feri wano. Abali ya mbali ngule liku usikuno. Mbule wa mundu ajiku uzabu zako. Oye mchaire dala. Nzo mundu ayogede jana ajogede agambi. Mti avantu fena. Deka tufune mirimo. Avuga wafa kwa University Makerere. Bali kumi nga tanu kanana mutuaro. Buli mwaka. Emirimo jiri mu Uganda tijitu mala. Nibatu kame katufune akatale. Akali mu East Africa, tugendeke Congo, tugende Bujumbura, tugende Rwanda Kigali, tugende Tanzania, tugende Kenya, fere tusubuleyo. Ni umuntu omuna jera gama ntize ebintu ebyo nena kiwanda nze bitegera. Nateka yo foroma letwe. Ne nkuleka kukubalula. Gudonga ma media, Mr. President, tayogera ku bantu abo lwaki? Sinza kukiriza mu bibi nanga agera kuona no mwana wange. Nzo mwana wachi sika tasomie. Kwa sende sizirina. So mtu alana magunga, mtu alarudawo. Nange mutu musomero wa ingia polepole. Nse mikwano jange menasoma nabo bavuga bigali makwano bange bavuga taxi oye mkuru nyo abamwe be muyina be mwabi bita abambalirandani abambali muhege abambalamuzi abambakinza bange tibalimu katonda nyambi president Museveni azekula bavaga ambi
Nti kamba twale Tanzania je batasomira ruzungu mugende mukole business. Musoro kubanga mukola. Kamba we Kongo, Kongo eyo, ogira be Kongo. Mm. Kongo eina abantu abantu chinana, obukadde chinana. Obukadde chinana. Mm. Kongo ndeno kwekana Uganda kumpi tano, ezirwa. Yeah. Wabula yiringe yakolemirwa anti eti anti abazungu balaba mibi bugagga, nibajionona mbi ufuzi tebiliyo. Mm. Era tagenda kutelera. Wabula bajiba wadde mujiyingiremu. Museveni atelede yo lugudo, gojo lwana bulanyi. Lwacho tade yo lugudo, no luteka atade yo lugudo chiseka iteka gende chisangani. Ntwaliyo butunda, ntwaliye byenyanja. Tebatambudde ko imide bwimirizi wano baliko. Bali mu bubi buno buli wano. Chola parliament ya wano. Twafunye kizibu. Kizibu chate. Kino parliament eri wano. Mm. Malabi okutula parliament rasose. Batudde je batudde nga speaker ali mukulaja na kulaja nyalinga kwa akumwanyo bwana kwenkoko. Mm. Bana emuvemero bali mukunga na bukwanyi bali ojo yingire mu kantino labe. Bali wanene mmere, emmere, emmere. Bempis. Bempi, mempi chiona bali wona wano mpi chana aliwo. Ani yazire pale bidi nawo. Kumanta bali wano. Gwempaye mpi baze buzi enyanja yakoze mukozi wetu neleta abawada benale mabaino busente bwabwe baguza abantu nebajja abawada banupu baze buzi ngabantu bako bakoyine balonda ibalonze UPC neleta nebo yimiriza boyimiza ndala mpindi kunda kina kuchikira chikunda aliwa sikabali ndala bayimu pisa wazino kuchizi crisis Uganda jerimu bandi bade bagambira ndo kusinzira kuchizime chiruma bano Uganda atinge batulonda omusala gotugira kokolya miezi 5 Uganda kina kunde mabega leka tuzikwata omusala gino tuguweyo Nemu sebe na mala chogera kutanda mukwe bakawali. Kwa babbi bubbi. Wewe mukuru Salim ngogo. Lichino kachimale. Mwe mwaleti the president Museveni ekizibu kya loku down katika nchi ya Uganda ekitegere. Museveni go bako onkwata onkwata kwasa. Nze nakula ndi mugezi, nzalibwa ndi mugezi. Nga nawe Mr. President wazali kwa kutona ku kirabo kya magezi. Nga boli mugezi, nange ndi mugezi. Mr. President yafudon ne yola send. Mwa IMF. Na alimba abazungu nabagamba ekiri mu Uganda fena tufa. Yakoze eki? Nabagamba kulimba bulimbi. Oloza Uganda ina covid yoka. Mujiseka president mulimba. Njagala chitereza bulungi. President mulimba. Njagala nchikubuli chikakase. Mm. Uganda si ina covid yoka. Bachije mutimba musio na omanyi covid ali Dubai. Monji. Wabado kulia ko Dubai nge government. Covid ali wano muhitirivu bagala basubuzi bagendeyo. Nebwe no yimirira kwa cha kole Dubai. Acha yagala ka sente mazungu. Mm. Ne werangirira ko nti abana bange bona bona bagwe simba balafuka kubulili. Oyagala bafumbirwe. Osoro chikola. Wabula yandize wano wansi, Mr. President, nagamba omusawo ono yakoze eddagala. Tonabiwulira ku wano. Omukulu, Professor Gwanga. Omusawo yakoze eddagala. Singa wadde muzungu, singa bamutadde eddagala ku buli kipande nga ye muzira w'ensi. Bamutwala no mu kooti kati we tuwogera. Ati bamutute mu kooti. Mulimu abawumba tutu bano basengona badde mbala mamagezi. N'obalooya, n'oyimira. Nawo abagunda bana magezi nawo agundi. Kasibante, Moses Kasibante. Nakasajja kalakali kukoma nsimbi. Manya kakula ku radio bichika kakuba ku masimu ga radio. Mbutu getu wabire doctor azumbude eddagala. Abantu bati bamuwa amanyi bamuteke mamanyi bagamenti Uganda efunye daga muri gabira abantu bave mu lockdown baje bakole wabula muri mumuwa birate mu sabotaginga mu mutawanya mutawanya alebe concentrating ku chintu chake nakola gunuluza tabata abalumira gwanga Mr. President please nkwega hili litata nkwega hili jaja wange nkwega hili mkwano gwange nti bana abantu bali mu divert gawe bati bano bola babano bamemba parliament bagala kuisa obi abantu balumirirwa fe bwabandi bali batulumirirwa sikaba kutedde omusala bagwayo kati gwageze ne wewola Bumaro kwa wala seno zileta. Kati Mr. President ya mulibuwa chabulida wa zungu. Mm. Kupama kuna ugama ndizi kudu ugama kubula tebuliyo. Sende za phase 2. Mm. Oteke ni guanga yotade. Mm. So singa wa minister wadiba lumiriwe guanga. Tima ndizi M7 kwe wala. Yani baga mti sende za tukwa ligazo na. Olechi zimu crisis ze. Ntichiri wati. Ah, umisala kwa furugende. Gula bidiba na Uganda. Mm. Buna msende wana banya. Bani badi uwa mfe. Okay. Wani wano mlalo msende ya kuzika badi. Wadi hamu. Mm. Hamu na kwata milioni bitano mwaga. Omugagga ogabye miliyoni 5.3 omugagga n'ogaba ennyama neno ogendo labe neba n'agigaba olwo yabadde agaba obuna bwe yali kusikayo busisi bantu muzukuke bali babazukusa sente za hamu tezabadde nti agaba ide kanaye mukulu kisoka ale sente zeyawaddeyo please toyinza kugaba sente kumacha n'oziteka wali ebibbo n'ebibbo n'oyimirirawo mpaka kawungezi mbulabe gibazitwala hamu tayina bakozi mwakula yiti wali tayina bakozi yabadde yawalakula ndi sente zigenda makuba matuufu ntegedde gizilaze mwakula yiti tayina bakozi abasuke bisatu mwatamu Wano wasule kauku wali wali wanabe bani beyimiriza alaba wemmere lwaki ya kutesente zona kama ati abali kauku bonna abatakola bafresente kangene mwa kedi zange zine zili wali na zili wanu mwino nti bonna bonna bantu bali wasibile bwero kangene ba wesente bazilie kibantu yakoze ko kiche yako uri mukutsa mpuliriza nsabo mpulirize tukaka sibera wano mukuru kiseko kumala budde uliriza nange nsabo mpulirize yes nja tukwatagane hamu oyogede kuyakoze ko Sika tutuogera tutuogera discuss nga personality. Obuze chichi ya koze. Nekuwa ganti kuchi ya koze yako. Tia wade bantu mmeri. Mm. Yasa huku banti no abantu. Asika wala. Uliza. Awa kwenye kubizimbe vye. Mm. Bagi na kubanti bagi mbibu. Badeiwa kore. Baliwa. Bateiwa deiwa kore. Taina kusamu zimbe na baliwa. Omanjie baligula.
oyamwe okugula ali kuchalimba omwa owamwe alese dagala eliwonya owamwe mumuwabi de mutage mukoti alese dagala eliwonya gumusibi ato yagala kuleta dagala livabweru mbatirige mabugemi katiliwonya ngalango nimbira mwecho gwe hamoze oyina abantu mu arcade zo zonezo winozo nawawe abakoza abali omubali mukusavinga waka bali mubuzibu lwaki yaba isiraka mutabali mu wino mwena abetonde kisawe biri muzibu milioni bitano buli mutu mwade mitwale bire bire gende ka huko aina go yayambiyo wabule go chileta kuka gunodira memba pala bidole ne memba pala bidole bidole ba kutivi nga imiride akuto bubbo bwenyanya akute tokerimu akute mitwale ebiri alese kamera ya milioni mwenda agaba milioni 3 bamukwata ku mahulire za gabinde bana na mahulire nyingi okusinga zili chomola bantu bana Uganda okuba tibachalu milwansi yabo no abala bayimuka ili bagamba eh kazili gazawe nange mumpe nzina uli abantu basina uli akwa silamu kwanga basilamu lijoba de watuka atina mwa basilamu she kama bulire mwena nzeni muslimu ze salimu seka sasilamu sebukuru tata wange abudu serwada tegeza ne yali muslimu bwechiri batu gama nti mubisera ebyekisibo tugezeko nyo kusadakira abantu bwechiri nga kibagendera mu chon tuba tuli mukusiba tukwate mu mali yaffe Allah dema tugazize ekisera kyazinga kya kusadaka gwe muslimu aliranye muslimu munno wamuyambye eki esawa zino nzibukwata mu mmere jolina oweko munno lwacho linda government kwa mtu alukumi nawo noyimirire mimbali noka Allahu akbar akbir Allahu akbar ndi Allah yagaze chindu mukwata seri government tuwe mtu alukumi kwa mwezi ozilie uwo gwe seka gundo ozilia omusenye no imuka goli pasta mulamba pasta onkaba belira bayimira muchacha wanoka embera bwe bage chuse yeso libera wo ngula ila ga katonda katembere chuse ali na uli ngula jana government nange tuyambe buli chozo madote ka mu kabozi teka wa mukuseka nganga tumaliza abantu mutima gwe kwanga lya mwe ngatuva ngatugenda kumaliza ngatumaliza abasubuzi bavuddeyo ngaba basaba bananyi bizimbe wakirize baje amugize mu bizimbe kubanga ibizimbe bisinga akedi zisinga zagalwa n'abasubuzi batuje kebyoleka nawe kuseka uliriza abasubuzi ibizimbe ibizimbe bigadwa omusubuzi alemereddwa aga muzikize nzimu bitu byange wone wone neba muguze ebi nanyi ni kizimbo umenye sente zyazija ngazimba banka yayimiride gura bakizibu kireta kizibu banka yenyine banje nanyi ni kizimba yakupangisiza wano banka emusiba bayimiriza abakwata loni loni elimu kugoba bantu abantu bali mukuduka bantu bali na pressa goli muduka akorere chi ajana gama mpa sente zange atali mukuyamba kati ndo ayamba mwe olowoza president Museveni nakirize bintu byo mukikubo byona bivunde buvunzi sukala kulukute aje kula banga biri bwebita bagaye mu demo kole ko ekyo kola chilina ekyo kola kugemba bugambi ono doctor we professor gwa professor makere mbalo la university elimu Uganda gojite mu Burundi Ati ya government. Ya kati wabiretia tonu katemba chobubyo buli munsi. Mr President katona kwata penge atade byuma munyindo. Ngatona kwata rumuye. Soka abantu bano abawabide doctor. Ayakumeshidi dagale kino kubivumula na Uganda. Bana Uganda watu esimi. Ntidagala lyo kila tsiri kakago. Nyo mgaba tulamuna kuuliza ochongera. Futakala business. Okwatu tidagala lile ligendo kubivumula abantu. No sokoli weleza Rwanda no tunda neji ndi fega tuli muloko downi. Lwaki kwata dagala soka tuona. Nafu tandika otandika uwo era batawogera president Museveni otiti byabana bo no bawerera otandika na uwo nze bujagalira omwana kusinga bwe mwagalo boya kala mubba na mulya yes nze no jagalira wachi seka no gama tina siba ze kwagala nyo kusinga tatawo mba manyogera mulya kubanga president Museveni twandi sose kwagala gwanga lya fence ya fence dagala lizili ya fe fa abantu bana Uganda fe na fe na tulifunde bwere tugende tukole kati bana basigada bagendo digula lika waligule mwere tugendo kole linji bajima tukuleko na fortune said nika libanda febe nyini abazungu bakozesa nzisikiriza basikasi bantu ba omuntu yendanza akolera muwasu omuzungu sikola gana naye omuzungu chayagala kuonona kaya uli deda garanti weliri agenda kosa bana Uganda bagende mu court baje wono musajja baiza no mukuba masasi Mr President bera mu chimaindo musajja doctor obulamu bwe buli matiga ba mafia wano baje muta wewa mukuru chiseka abasubuzi boto boganti abasoke bakakane abasubuzi nenga buliza mulindeko buliri ogambi ne bana bali walo bible weyogera egamba ngenkomerere ntiro kutuka Matayo sura 2 munya abamanya kusoma nti Yesu yali ngafuruma mu yekalo abayigiza yo nibajala mamulage amazimba ga yekalo Yesu nabaga mati mula babino byonna mazima dala mbaga amanti wandi wali sikala jinjiri sikala kunguru kujinja Yesu yayogera bigambe nti enkomerere ngenetero kutuka egwanga litawale gwanga abantu abali ba munseyo baba ali bawo bali wangana yo okwagala kwa basinga obunji kuli wola muri uli ne ali be Yerusalemu takiriranga atena agende Galilaya ali ba ku lusozi takanga wansi ali ba mu nyumba tafurumange bwero enkomere ngene tulokutuka ndi awakamona ne kali wakeraga enkomere ngene tulokutuka kutusi
abantu bonna bamaze okwewaayo buli muntu amaze okukebera Museveni obategedde otegedde abantu boli nabo toyina pasta n'omu mu Uganda bonna bafere baagala kulya sente tokyayina muntu akusemberedde akulumirirwa buli muntu akuwaayo buwi nze naliko ne Sodo mu kalulu Sodo bamala okwokya emmotoka yange Sodo nangamba ntiseko oli musiru nze ndi muganda wa Museveni walolabyeko ekifaananyi kyange ku mmotoka yange Eya Sodo yalaba ko nze salaba ko kifaananyi kya Museveni ku mmotoka ya Sodo naye nzange nzitimbye nangamba ndi gosinga omwagala kitegeeza yeye yakalanga President Museveni yenga ye ye yakalanga kuyisaho bibye bwe nakizuukuka nengamba woowe nze mbadde yakalanga Museveni okusinga Sodo ngoti nentya nnyo okwakulu bwe munaba temunatya bantu abo gwe muntu atulaba notamanya Uganda gyeragane gyeva bwe owulira omuntu ayogera ku mukago gwa East Africa nga bagenda kulonda ebinku neje omanyi ekigambo kibaidde ekinku neje sikimanyi bulungi nnyonnyole waliwo omuntu okubeerawo ngoli kimpeme mpeme ate ayongedde guzi Luganda sinze na lukula kinku neje oba okubeera dikula ebigambo ebyo bitegeere dikula ye mutegeere dikula mutegeere ye muntu ayimirira oba mukatale n'atekayo ebigoye ebyo n'afa ebintu byabyo kati bannabyabufuzi mu East Africa temutekayo dikula tetuli mu kulonda dikula essaawa zino oba olonda omugole agenda okuwasa atoleta amperekeze nti naye anyiridde nyasi z'omugole leka omukazi omutwale oba oli ayambadde ki oba afaanana ki yeye mulonda omuntu amanyi okusuubula mulonda omuntu amanyi osobola okukwataganya emikwano pulezidenti gaba walaba kadaaga ng'asobola okusaka mu mbeera abadde agenda eyo nafuna ebifo nafunawa East Africa olaba agisobola nabeera minisita ekiwa kikoze nemeba palamenti gwosindika yagendagenda mu palamenti ya East Africa ng'akaayana n'abanyarwanda sindika omuntu mu East Africa asobola okwogera n'ennimi ssatu oba nnya kiwanda tomutwalayo tetwogera luganda luganda tuluganye terugende eri kakoza sigenda kubanga nsukkawo waneeno ngenda kubamberekereza onakubira lwakuna tubeera n'omukulu Salim Kiseka mumuwulidde omusajja ebigambo abiwandagaza era ng'ayogera na buvumu seti ebadde eyo kya kibadde ebadde hot seat musajja tubeeranga nebulwakuna beera ngu twekumirako bulangoja kubanga otufuna ne programu n'omukulu Salim Kiseka era nga ngenda kubamba samubenga musigala Quest TV mujja kumire kwenda ku programu toli wekkani mwana mwadaana na Miro mukama abankumi tajinkatagemanya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.